President Museveni wali akalulu musaba kintu kimu kwata jambya kubako basalako mitwe ninga nakalya akalulu ka Museveni kafuuse kakusabira yali tamanyidde kwesimbawo na bantu batali bakyalibe Besigye kyaliwo President Museveni muntu kyaliwo President Museveni the only opposition leader yali abadde Uganda nkubuulira nze ndi wa movement nalonda nga nyakadi ya Makerere University nga kikumbe siriwe Makerere ndi senior one awo naye nga ngenze kulona President Museveni nakyo nkigambye palala papa kati let me tell you President Museveni fe abamuwagira twali tetumanyiddeeyo muntu contender kujja twesimbawo. Bobi Wine is not a participant nga olaba Katumba Nyenyo yo kidomole bamulese bulos project Katumba avudde wa project yani sebo project Balaam yamuleta nakula sente Museveni nga bazimazikula project nawe Katumba Nyenyo nyina wina ate kati bikyantandika byogera bagambye gwe akasoko kwogera buli kalu actually kye yakola kituufu ze kinuma sente nyingi zakula Museveni akaluka no kesimbyemu abali ngabo olaba simanyi wiwile chambadde nenyumba ya mama we ya subinga nawo jambo yagala kutuleta vali mu Uganda ono omukazi omulaba buli go walabe yesimba kwa president yerabira milioni 2 ozisasula najjanga tazina yali akyabanje nase Katumba Nyenyo project nawe chovola baleta Pasamondo nagamba muwadde motoka campaigning mondo bali bamusubiza milioni 5 batazimwa teyajimuwayo Katumba Nyenyo nawe bamuleta nga project mbukubika social media Bobi Wine kituufu mu politics obikola nze kinuma bakula nnyo president ngora project eyo kateriko bilioni 5